Olwaleero Katikkiro Charles Peter Mayiga attukiza enteekateeka y'okuggya abantu mu bwavu nga bayita mu bulimi naddala obw'emmwanyi mu Buganda yatandika emyaka 7 egiyise. Tukyuseemu mu byamwanyi Terimba bino tubikoze emyaka emeka nti giringa 3-4. Katugende mu bwegasi tubunyweze, tugende mu bavubuka abakyala n'okulaba nti kaabo bakola ki bamunywa. Nga tuyita mu kwongera koze tuyina, nga tuyita mu kugamba abatayina babeere nazo. Kamange omwana ekyo n'akiyitako. Okulima emmwanyi mu Buganda kweyongedde oluvannyuma lw'emyaka 6 3-5 buli 10 ebyo USDA ebyogera. Omwana tumukubireko mu ngalo. Kamange omwana oyo ne tugaana naye emmwanyi z'alimye ayina okunoonya abazigula. Okusinziira ku Katikkiro, Obwakabaka bugenda kukyusa obuufu essiralisibwe ku nsonga nnya mu nteekateeka eno ey'emmwanyi Terimba okutandika n'omwaka 2023. Zino kuliko okukubiriza abantu okunywa ennyo kaawa era wanagguddewo ekirabo kya kaawa ekya Lois Coffee Shop ku kyalo Kisimbiri mu disitulikiti ey'ewakiso, abakyala n'abavubuka okwettanira okulima emmwanyi, okunyweza ebibiina by'obwegassi mu balimi n'okunnyikiza ennima ey'omulembe mu bantu naddala abettanira okulima. Kiki ekikulobera okwegatta n'abalala ne muwangana amagezi ng'ono kati waswa ne mukyala w'omumbejjoli na suuna ge baleesaaga okulunda ente baliikiriza balwanyisa olunnyu n'ogakoppa ku banno mwenna ne muba n'emmwanyi akawungezi ne mugendako ewakiso wali ku Lois Coffee mu kirabo ne munywa ku kaakaawa. Kiki ekikulobera? Kirimu bulabe ki? Awo nno basebo ne bannyabo tuyige okukolera awamu wamu n'amagezi mwegatte mu bibiina bino. Singa muneegatta njagala okubabuulira fe abali wano we tunaakootakootera ng'obwavu siye bintu bye tuwogerako. Ensonga ya yinsuwa nayo Katikkiro asabye abalimi bajettanire okusobola okuganyulwa mu bulimi bw'emmwanyi. Father Sebuliba oyina yika 15 ez'emmwanyi kubirako aba insurance obagambe nti okujja okusasula yinsuwa ku nnimiro yange yayika 15 nsasula sente mmeka? Bw'osasula yinsuwa n'otabaza mmwanyi bajja kukuwa essente ezijja mu mmwanyi ezo. Bwe kiri ne abantu tebabimanyi. Mwami Kasenene olina musajja mugezi nnyo, kirondoole ekya yinsuwa nti singa walimye gonja n'atabala bajja kujja balebe ennimiro ye bakubuulire ssente z'obasasula singa tobaza ate zebanaakuwa. Mu mbeera eno asabye abazadde, abasomesa n'abantu abalala okwewala okutiisa abaana n'enkumbi ng'ekibonerezo kuba kino bangi kibatiisa okwettanira okuyingira obulimi. Twagala abaana bano bategeere okuva obuto nti obulimi busobola okugaggawaza omuntu nti emmwanyi Terimba kisinziira gwe bw'olimamu. N'abakola mu maofiisi Shadra kakankubuulire n'abo abasiba ettaayi b'olaba, ettaayi bazisiba naye ng'era tebalina nnyo kasente kali awo. Bw'oba oyagala osobola okusiba ettaayi ate n'oba n'emmwanyi, awo nno Shadra tolowoozanga nti abalima balina kuba baavu. Owekitiibwa Henry Ssekabembe, minisita abavubuka, yeebazizza abavubuka olw'obutaswaza kibiina kya Nkobazambogo abamu ku balimi b'emmwanyi bano bekyabangula, kyokka n'abalabula akadde kano basooke beesonyiwe ebyobufuzi bettanira okulima. Mu Buganda ne mu Uganda bassebo ne bannyabo zigenda kufuluma boardroom. Abakulembeze tujje gye muli tumanye obulamu bwe muwangaliramu ng'era tujja kujja nga tugamba ebintu nga 3-4. Ekisooka tubagambe nti abantu ba Buganda muzuukuke. Ekyokubiri abantu ba Buganda mukule. Okula tekuli myaka, osanga omuntu wa myaka 8 naye ng'akula ya muntu wa myaka 5-15. Ekyokusatu abantu ba Buganda mumanye bye muyina okwefiiriza. Ekyokuna kye kiri wano ekinywezeddwa obulungi. Abantu ba Buganda bwe tunaba tunaakula twegatte. Busiro yeetoolodde obanga munnabuddu alime ettooke n'alima emmwanyi n'atambuza ettooke kilomita 13 bw'ogatta bye 26 mukama wetu akava Kampala situnaweza kilomita 5. Kitegeeza nti omuntu w'e Busiro oli kumpi n'akatale okusinga omuntu yenna kumpi mu Buganda. Sebwana Charles Kibero Kisiriiza, omwami w'essaza Busiro, agamba nti abavubuka mu ssaza lino babadde tebeenyigira nnyo mu nteekateeka eno era wano w'asinzidde n'abasaba okuwuliriza omulanga gwa Katikkiro bettanira obulimi kubanga bajja kuganyulwa. Abavubuka babadde tebeenyigidde nnyo mu kulima, naye nkimanyi nti mu kiseera kino tugenda kubeera nga tufuna
edobozi erigenda okutuwa okubera ngali tukubiriza okubera ngatwenyigira mukulime mwanyi eno nsaba tekewe ntekateke yenjawulo okulabanga ekyo nacho tukivunuka tukendeze kubira bya kalitusi kuba bisimbwa for commercial basis program ya mwanyi Terimba mukutambula konna ngenda fuba okulabanga byonna Katikkiro bya za tusomesa wamu ne group ye nange nnyongera okubisaasaanya. Katikkiro alambudde ennimiro ez'enjawulo mu ggombolola ettaano era abalimi mu ggombolola zino bamubulidde engeri gye bakolamu emirimu gyabwe omuli ne Nelson Kalyango atambulira mu kagaali ennimiro y'ekigo ky'ekiziba etwalibwa Father Edward Sebuliba n'abalimi abalala abettanidde okulima emmwanyi. Nabwegasi twagala kulwanyisa kutunda bukopo bwa mmwanyi naye tuli basanyufu nti ovuddeyo okukwata obwegasi tujja funa omukisa nti bukopokopo buno tebujja kuddamu. Twagala ogaziya emmwanyi era twagala kukola ekintu kye bayita coffee bar. Twamaze okugula ettaka ku Hoima Road oku Main tutandika okuzimba ekifo nga kawa waffe bw'ava wano ne tumusunsula tumusiika ne tumuguza omunywa akolaki omunywa asembayo. Enteekateeka ya mmwanyi Terimba 2023 a Katikkiro agitongolezza ku ggombolola eye Masuliita. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika.